Yo, tell a friend to tell a friend the one on him general him they alive. Bullet shots. Bullet shots. I can see Abdu. I can see Namir Osara is watching. I can see Lizard Coffee you're watching. I can see Carol you're watching from. I can see Carol you're watching from Stockholm, Sweden, precisely Hammarby Hoistad. I can see Carol you're watching again from Malmo. Carol Tandire Kare. Yo, me don't want to say your large job. MC Richie to the one that unu here. Chakabinye MC Ricardo, chamanya, manyi garabe musuti ya, obadota, muganda wanga, tegu Christmas on kubye nyaka vulurasita, obadonye lidde nnyo. So tell a friend to tell a friend the general himself be there live. So, they must forward, no. Today ku video singo kubanga antu, tubeko je tuogera. Yeah. Kalunji Marax watching from Katwe, Dubai. Katwe, Uganda, Dubai. Adiwala links. Sick. Kalunji Marax, you're watching from Katwe. Tell a friend to tell a friend we there. Greetings to John. The whole alien. Awo nawo nakutawo. Bichibyo nabe Boston. Mwatu deda. The whole links. Mwena bagala nyo. Oh. Merry Christmas to the whole away. You know. Yeah, dog. Yeah, man. Shatter links them. I'm Sirika, the one you mean you're stand clubbing te mganda. Itamundo tanike video because we have no time. You know kumambala kusekukura we didn't fliba new. Yeah. Tell a friend to tell a friend. Alwa gambi abanubi ba commenting ako page. Yobunengo babira ko ngaba commenting the sima ibe ba commenting wa ba post reka sabaje wangi. Zemba kuchitufu. Twenda kogera ku kakensa page ya kakensa togere ku Bishop Cipriano. Togera ku show ya Bobby Wine. Twenda kogera ku buli muntu yenna so kigenda kubera kyaka bimedi magame mbompe mulanya agenda kunzija ko simanye Facebook. Tosobola yanga. Bino sibya kuzimba emibiri ate n'emibiringa gyozimba gya glucose. Kaya ula kadokola balasita inzo kanyomereyo kubasika wagufu ne buli wamu kaya ula kakalu temuli mu kaprotein na kakakalu adi Allah. A lot of people watching right now. Tell a friend to tell a friend the general name. There alive. To crash the bomb crack Museveni no man ofuna ange into sagara gune ne bere kumpinga nkashuka na funene na fire na bere alko sababu inzo jingira bana babetu kula fete tole na bodde bawe kale banafu bala babetu kula fete tole na bodde bawe kale banafu Yo. Fide soke avec ne japonetiro. Kubanga sikasuka mbunye nyo redeem. Kaso kenda iwano. Wengene okwogerako ngina kogera ku miramu esatu ngende. Nyagala okwogerako kiri kimu. Yamuyita bannammwe. Akabantu nga bibiri tandike yitabwisi munno omugambe Christmas bonanza because penga fishat. Aze teto nyomeze ebyo mwate simanyi mwate mwetaaga mumbu simanyi mwate mbo omuntu mumpe mula buli gwensanze muganda wange buli gwensanze nennyoko nyamulisa amasitera kyojja kunkola that I can tell you brother
buli gwensanze gwempemula yeah chikulume wamma mujje kakati ntani so mukisa gone video eno ngamba nti nakatambike ndaba ka Cipriano Lwanga baganda bange mwe naba neka seko mbagala nyongo oli Dubai oli Tokyo oli German Saudi Arabia Croatia diwola lien Tanzania Namibia waona wona josinzito kubanga ondonjo tabo sinso kwa bagament no RIP manye bikujju ko silingi nye Uganda nge byali dati ko Christmas mgane muzina so manye so nofa uno muli wakamotode so muli amere nabenganda mutayarisize gwe bikugamba edigobe kibadde kya waka lero so Christmas yajja mu pandemic naye however muli waka kirungi kisinga okuba ekyabo kyenkizo mu kino nti mukyali balamu era tubeetaga mukalo okubanga okasuula okawenya omusajja gwe bayitaani okawenya omusajja gwe bayita Bobby Wine kwa olonda Bobby Wine kino kiba kiwedde so tulina essanyu lya amannyo nti nno weewaawo tutuuse ku lunaku luno abamu bafudde the likes of Muzaata atufidde abakano Kasirye Gwanga maana Ajikalisa abantu bafudde mwana bebitsina babitibwa bokka n'abantu ba bulijjo bazo sebbo se bawedde we don't know kuba umakete gunda gwa walona abagenda ofa tonight abagenda okufencha kwenda ofa the next day so abantu bakyafa so we have to be grateful at least kuba wadde tusobodde gena mbikujju kongerwa Christmas ng'embeera weebeera bulijjo ne tusobodde okubira nga tuli balamu tukyebalize mukama n'okubira tusobodde okubira ntugenda kulaba Uganda empya mukama kyatuwanze edduso kyankizo nnyo kuba bandafa abasinga bakivuddemu ate tugenda kunyumira kunyigira mukama okuba abantu abatutte olwensonga mukama yagaba takerewa tavuta sura mugamba nti ate bikimu nange yage finally kubo so mwina baganda bange abasobodde okubiranga musobola okunda batudenga ya live and kicking mbagala nnyo mwina baganda bange abakyali abalamu politics nga muwesimbyemu mbagala nnyo ddala abakyala nze abakyala guno omwaka mwana munsanyusiza because yona nze obukazi bana Uganda binda by'abakyala abasinga today ndi so happy because at the end of the day guno omwaka mulaza abakyala nti abakyala benyigide mu politics obalaga mukanga bya kisiru ekimunyigiriza zaakyo ogesa abakazi mwenyize nnyo mu politics guno omwaka ekyo kyonze kindaze nnyo nti ate mmanyi omwagala kuba ebyalinga by'eddati politics wa kisajja can right now you know what you want era muyimbya ne mugamba no enough is enough tugumikirize ekibala we want to keep the dictator old we want a new generational leader twetaaga omuntu atu inspiring twetaaga omuntu tulabinga akola somebody rich azenga ina kubugagga butaze kubagwanga yanda someone who's willing to risk his wealth naja nabiranga asobola okubanga atufuga that's one answer Bobby Wine Kyagulanyi Center so EMNM ndabe video omusajja gwe bayita simanyi Cipriano Lwanga the block club bishop here agenze nakola video banange zemagamba Museveni bakozesa first of all Museveni has never sought for someone who's smart it's on record nchidamu Museveni tanonyanga ko muntu mogezi namuwa mulimo banamukozesa first of all Museveni ayina pila zako ayina gundi zako za elements zenga ayina gundi kwatambulira emere steps zako sanga agenda okuscouting abantu anonyeza that the most dense individual gwateka ku moto nziramu enyale mu recruiting omuntu ngali totally dense nti gwe bajja kugamba nti eno suwani oyogere ekyo naye nga eno suwani Museveni anoonya omuntu atalina magezi mu nsi muno gwakozesa kuba bonna tebalina magezi temuli muntu ondabagambe nti Kabuye Boston nabagamba nti omuwagizi wa NUP wa Bobby Wine asinga akabondo ka NRM kyo omuwagizi wa NUP omubwati asobola okulizoninga okusinga omuntu wa NRM abo kabondo ka NRM bw'abantu 15 Museveni anoonya omuntu omusiru so abantu abasinga mwerabira nti nno mwina ko mubadde nga mwina abagoberezi nga abagoberera nene mwerabira nti Museveni yajja kuonona buli institution yo naji ko bali malewo bamaseka abakubi n'abamaloka kana se atugumbudde bonna Muzaata abakubi obutwa abasi abamazeewo mwana Museveni atugumbudde buli sector yo nagenza tamu buli muntu w'amanya agenza amota abasiramu abatidde ddala omusajja gwe badde musinga okwagala tell me today if you are a Muslim general muntu kigombadde musinga okwagala ku nsi kuno kuleka Muzaata give me any controversial seka abadde ku dunia kuno okuseka Sheikh Muzaata yakafa. Tell me some mumpe example. Mumpe yo seko omwabadde owenkizo mu Uganda ngo yafude there will never be any other sheikh. Bonna basheka bonna sheka mpale wa bamita kiti. Tewali sheeka leero agenda kubeera wankizi nga Muzaata. Kitegeeza obusiraamu baabo kuba nnyo Museveni abukuba nnyo. Namukuba empiso y'obutwa n'amutta. Kati institution akute yabafa abakatuliki kati Cipriano Lwanga nkulaberero ng'osoma Bible nga weekaabya obuziga gwe wante okabya obuziga n'ogamba mbo
mbo simanye ebintu wasoma bisome general man guno omujiji guli smart nyo toyina gwenza kufulinga twakugamba ebintu bye tukugamba bobo isobola okubeera oneka office ko kwata omuntu noteka wakabbo no babba mu sente ebirabo abantu baba bikumala okubeera ngo osobola okugula muzanda we yazo okulyaza amanya gula bu polotinga gwe faza tobadde bobi nebo uliranga ekituti NRM ekonkonye ku mulyango egenda kukuchaya ngo kibanye bangale wabala mu seminari yo ngosoma okubeera bishop Museveni ayinonye kaliya najukuba yona wansi negenda wansi nakulabeka tati wafugire dala musiru wakabe na amaziga n'ogamba mbonze this is what we tell you Museveni is fighting social media simply because waliwo yagambye ku TV waliwo omuntu ajagambye mbu yaliwo yakugambye ku TV waliwo yemidde ku radio na criticizing Cypriano na Yesu wakugambye mwe kiri ku social media yomulema akama ni utayiko kwikabya amaziga na wide wikabya mbu simanyi go kulira akabondo ka gundi mbu simanyi ile chakabiza mbere chakabiza mbu simanyi mu wabadde osoma bisome brother man this is reality general guinzo kwa domuka nakawanyi wanya kagamba nti wokwate base yosobola okujja reni utter nonsense out this generation man ya idiot man guno mulembe guko yenyo mwana yimbe oli managambe simanyi emitima jakalu but twali bwetu tifena Ayana yamal living examples in Akulia Musendi Javia Reza Parish man. The Catholics brought me up. I'm a church boy. Gumanyi we mpuliyanga nkwambalanga nyambala omusajja omukatulishinga gwe Archbishop. Naye mwana tafe twazalibwa kubeera zitulaba mwana. Omuntu gwe gwenyinza ogamba nti nakwesimisa ndi akade kona okubeera Archbishop kwa era nje natambuliramu nkulabanga we mwana webuza amagezi okutta omubaasa okutta ebisawo by'essente kati leero okomyewo buno ozikiza akaliro nno muganda tekasobola kuzigira kubala sita Museveni kyakuwesa sente sikugagala kuba kimanyi osobola okugagawala Archbishop simusobola okugagawala kuba muntu mugamba pastor basina amayumba n'abafaza balina amabaluwa amabaasa gemukuba abantu abagoberezi mmwe buli Sunday chache zinamu muli bagaga all spiritual societies muli bagaga Museveni akimanyi naye yagadde kuba bukobe kye bayita kanisa y'abakatoliki nga gwagirengeza mu kya musabalabirizi n'agikuba n'agimalawo era agikube n'agiteeka ku ttaka kati bakuzukuse ne bagamba sente okute ya kisirani naye nga yakyagadde ku marketing eno mu mawulire owulire endigazo ezikujja buzikaaba owulire endigazo ezigamba faza gokikoze owulire endigazo ezigamba faza bishop obadde ki kati wamaze kukiwulira naye ng'obudde bugenze ng'ebbaluwa ogifunye ekyo Museveni kyakola akuwa ssente wano agamba nti will be okay omuliro oguwulira luvannyuma nnyo why do you think abatalina kaliya basinza okufuna mu Museveni bano baseme ba socialite na bavera student sina bulaya n'enkuba ate nabo tebafunye because Museveni akimanyi tebalina abagoberezi talina abagoberezi bwobanga abagoberezi olina kubajja wano n'oyogera bino n'owanda endusu n'okola biki ng'obasubira bajja wano Museveni tasobola kukuwa kikombe kya n'ekimu kuba ate amanyi waliwo bagenerali batugenda kugenda offe bali mu kulwanisa we have no price tags zara ensonga kibanaza okuwanisa zipeegi waliwo abaaliko nga balina bupeegi naye wewawo Museveni yabagula abamanyi nti no baliko price tag ng'ebisaati bya HM bibeerako ka board nti oyo wa mitwalo ebiri egya dola nti oyo miliyoni 2 oyo kuzimbira mamwe kayumba Masaka ng'ekyo kiwedde Museveni bwenna bw'ababulya akulaba bulabi n'amanya embeera gy'olimu currently n'amanya bwenkongerako kano ne mamosolo omwegaana so bino byonna ebintu Museveni abadde abiraba however mulimu bagenerali rabe muli abapeegi bali muzitwala bazisangudde bagenerali we not going nowhere we here mpaka otunavaamu enjala but we are still here to the last drop for Facebook atubulako tubrandinga kuvadanga ne politics bwe wontanajja when some of you mwadanga mukamuli muzo omwana you've been followers in denial and by default you will forever be pengezi fans forever nchiddamu because of you oba because of me yensonga kirero we muli am I energy that because of me timwalina okusembera ensi balabe ne mukimanyira wenzija bwe mubeera nsobola obbasiikiriza ekyo mukimanyi Museveni nakuteekako ssente nsobola okusiikiriza you know this Museveni nakuteekako ssente kakensa najjaawo era akusiikiriza you know this energy god tebakulya ssente kikakensa ye media establishing na media lupapula lukuba ne new vision akola research nalukuba naye nga asinzidde ku Facebook yeekolere gundi lyeddala kakensa afuna research nakole gulire nga nemba gundi abokede tenda lifuna oyo kwa government emumanyi Museveni webaka akimanyi kakensa exists kakensa media is not samulwa no mugundi nti waliwe yamukola katika kubuze gwani yakola kakensa oyinza okumumba gwifa yo government go leta kakensa no mulage gwanga go muleta
Kikyakulumira ddala nnyo gwe alina endowooza yerowooza nti Kakensa aliwo wano wansobi taliwo lwansobi. That's why Bobi Wine agala nnyo Kakensa. Kikyakuluma nnyo gwe kikulemye okutegeera nti nno bino ebintu birimu credibility n'obumanyi. Ojja kuwoza ali awemula ne Bobi Wine anakyalaba mu muwemuzi. Si musiriza nti an idiot. Tazenga awemula buli ddakiika. Alina byayogera kati bwe kikulumya omutwe ng'ogamba page keveeyo. But let me tell you this and let me tell you this. Ovanga kuba bloga ga Bobi Wine taba wasene. Ninga baganyo bega ttako. You have nothing else to do. Temulina alternative na kujja kukuzijjawo. Ate kino nkibabuulira. You just deleting a Facebook page. Character zikyaliwo. Nzekera ku machoga ameka Kakensa mu mujjemu kidini. Njamanya musajja wange ageze kunjja kwetaaga omusajja mu transplanting. Because bitya awo nja kumanya muganda mu mazeemu. Kera ku machoga ambe pengi bamusazeemu akataago. But if Penge is still alive, even if you take away this blood clot pH, then I feel Penge vibes yali mu page yali mbinyo. Government nejirwa nsayijiteka kuntaka. Siri wano. Subugana ngitodde yonga gwe apo kamege bloga mboli bamwe embeera yegamba. Nze nkubuuziza nze mbuuzani yankola. Gwaniya jana kugamba nti mbalaze Penge. Nze nkimanyi mwenna bamatako Museveni bakozesa mwenna abawunya amatako ya cheap as fuck. Echo mukimanyi bulungi nnyo nti we here not by mistake. Nze follow waye na commenting ano soloita mu page ne ntandika ne gukubochera straight ne gukubocha. Ne we are here. Era nzikagamba abantu tujja zimba page ya Kakensa deo. Neno ne mujitwala tujja tandika ebyala. Ne paka ga 14 wedde. Tetujja kusirika. Bobango omanyi wayita wange okulaga. Nze ne nkulaga. Toyina kyonyinza gamba dunia. You a fool, brother. Wali musiru nnyo kuwagezaako ne bigaana paka wajja wali generator n'ofuna omuliro. Tolina kyoyinza kuŋŋamba. Ogenda kuŋŋamba ki? Nze look up to people like Kakensa. Sigali akola tibukazolotanga byamaanyi. Batutonda nga tuli abantu banjawulo. Kakensa muwandiisi nze ndi mwogezi wekibadde kizze kibeera emyaka 10. The respect for this gentleman is at supremacy. Ochege tojja kuva buvyeri gwe just ogamenti gwe just because you're full of hate. Ne tukuteka butesi wali ne Kakensa bintu byeraga bwera zinti waliwo era ekiraga nti no oli bloga just myaka ebi mwaka gumwe ebiri bitoga Kakensa mbali wali lwansobi utya. Utya? Nze kasitoba nga wajja wange ofuna amasanyalaze okyalimba. You will forever be a fan. Kino nkikubulira. Buli woli manya nti Penge exist. Nze olwo n'abantu benjogera ddala gamba nyooma nti Museveni wali baera nga bulamu bwammwe abutuusizza. Nze Museveni walekera abantu abamu kumwe ba bloga bannange ne diba nga nsigadde bloga bisati ne Kakensa. Waliwo abantu ffe betumanyi nga Museveni bwalikyusa life yo. You will forever be in Kamoli ng'ogoberera Penge ne Kakensa lwaki. Tosobola kubeera ennyo comfort zone ng'omanyi we exist. It is impossible. How? Ensi ez'okubuuza gwe netabuuza nze. Nze beerawo zijengula bw'osiikusiikirize. General when name tap the ground. Mwe no mukisa mwesola kujja Uganda. Mbasiikiriza in just no time. Ne wali we muli nkimanyi kati mule. Ova ku blog okuloza nti yamalaga ne wakazi zose za zirina. Nenga gwati ali bulaya. Nenga blog. Nze nkusiikiriza mu buli mbeera. My status alone ekusiikiriza ne wobo osiba wa Museveni, osiba wa Sodo, erinnya Penge likyakusiikiriza mpaka bwolifa. Ne bali kwongerako sente. Ne bali kwongerako ki ne ulitamba n'abakungu ba government benkana wa erinnya Penge libikusiikiriza obulamu bwo bwonna paka woli uliranga ofa era wetuge era wetu kubanze we nali ntandika kino ekintu saakulowooza ako ne namanya nti walina okujja nkwe art kati ze mpulidde bubi nnyo Ashibaga Katongo ogamba Kakensa nti akuwe ssente. Ashiman Kakensa talina kintu kyali akukoze nnyo okulaga okusobola okukulagala. Kakensa wakuja kuposewo ku birthday omwana Ashibaga Kato. Nze tubadde nnyo ba cowboy nnyo gwa Ashibaga Kato. Kimanyi twaye mu camp za njawulo nnyo nga tukubagana. Nga nze mpagiro gwo musesengule ko bayita gubebe kulo ya munyu wa matako. Biden ali mpagiro munyu wa matako akuwagira mu president wange. Basiki wiwe nga tukola ebintu byaffe nenga twekuba abyekiyaye nezero zozo wana bera wankubako kukona emyaka ejiba netalo nga sikuddangamu. Sakuddamu because Biden nali sisitwa yimbuno nayi kimanyi nti boli but nalaba nga tuli mu regime. However, okoze ebintu byozokoze nojango you establish yourself as a mega blogger ne tukone respect. Nzara Rastaman. I remember once yakone ka video ngamba Rastaman nsindikira ku mazalibwa gange nenga kula ka video nga kwagaliza amazalibwa. I remember that day nagenda kumbana bange nesoka nyimye je nalindaga ne kulya ka video.
Ashibaka ta remember wampa kone kumulimu kwa oba nompa yero kusendeza omusajja amuyita simanyani ngagala mulangire oba nompa n'obulimu nompa send. That's what they call brotherhood, brother. Ne watch off mufukazi beast man nti Museveni akuwe sente n'otuuka n'okubeera nti banno b'obadde mukola omulimu gwe gumu you want them dead. Mwagala babeere nga bafa bavaawo. Kino kisinziira lasita. Osobola okugenda mu meeting ne bakugamba nti nno tusobola okubawa ssente twetaaga bali. Bali oba tosobola bakonvinsi oba gavumenti bino ebintu ebimanyi lasita. Bino ebintu gavumenti mwenna ebakwatanga bwe babloga. This is a message. Government mwenna gye mugendereyo mabloga mwenna abayogeza mwenna bamanyi obusobozi bamwe, how many numbers be musobola okuinfluencinga, for how long have you been doing this thing, for how long have you been a threat to the government. Bino byenna Museveni abimanyi. Yensonga kimusangayo obuzibu n'agendayo ng'onosuubirayo ebbaasa n'akugamba man Kakensa muleeti naye nga tomanyi muzibu kimanyi bulungi nnyo mulo Kakensa tasobola yatalaafiya ali kusaidia Bobi Wine toteekawo obuwanyi mbuze nsobola okumugjawo because Ashibbaga kino nkikubuulira Kakensa ne bw'avaawo gwe ashikireka Kakensa mulina enjawulo z'amaanyi era omulamwa gwawukana still ensejja kkubanja Kakensa Penge ne wavaawo nze tuwogera nze naye tusobola okukola mu video bw'okwogera neze character yawukana neyange nnyo however mulimu bafaani bo mulimu abange naye abantu bali kubuuza era Penge ne wojjawo gundi bakubona bamedimu abagala okugula amannya ebyo biveeko ebyo mbwe erinnya agala digula lwandi zimanyi za mitwalo ebiri egya korona ebyo biveeko bamagezira baabikola aliwa ali eri akuba ngamiya mikono Twakubye scientific ntujikuba abadde mbakola scientific egundi zemanyi wachi Museveni zasinga okunsesa kuba Museveni yagamba mbuni wale kyobeta scientific n'agigamba mbu alina scientific election because ebita tujikubye tujimaze Museveni ozoguze ba blog abo nabakuleetedde fe twasigalawo abantu babiri ndoza nerumbiye basatu naye oguze buli gula bali ku internet taate otuuseewo kate waaki ozijjawo bujjazireko oziwulire ddagala obeere mu state house emabega okunya entungo owulire Kakensa's reporting things based on facts era abantu abamanyi kyakola bajja kumugoberera njagala obeere mu state house mutu Museveni emabega okuwunyirire entungo omanye nti bagambye Kakensa kubye post beerayo there's a big difference bino betukola ffenna tosobola kuba Lucifer Nusanga omusajja nga ayika jirikeni y'amalusu naye nga sobola kuba Lucifer kino nkikuwulira sita n'owuliza abaana baligamba ne daddy oli okola n'oyo omusajja alina ekintu kye yakola tekyawukana daddy bino ebintu byawukana however tosobola okubeerawo ng'abantu kati bw'olireeta ddiiro n'omusajja yakupositi yaano ku mazaalibwa ago osaba otya omusajja nti akuwe ssente mbu peegi bagikuddeze mbu gomanye abagitutte musimanyi mbu peegi bagikuddeze lasitama tosobola kufuna ssente mu ngeri siyinza okugaggawaza Kakensa akeera ku makya n'akola Kakensa alina omulimu wano alabirira abantu musawo almost is a nurse Kakensa akola lasita man tugenda mwe babuza mirimu gyammwe gye mukola site man muyinza okwanjira omwagifulamira lasita bitotandika okukola mwana nze nvuga bimoloka mpe even alasad someone saying moloka simanyi emenya was making fun of me wano nemoloka emmenye bwe emmenye neze kino nkikubulya twayiga okukola yinsonga ki twamanya nti nno ssente obugagga tusobola okukera ku makya ng'omuntu yenna omulala olaba omulema abeera awo n'asabiriza nemmwe mubasala okutwala emitima gyammwe mugende babatwale naye tosobola kera ku makya n'osaba musajja kasente ke komanyi nti akolerera wano Musajja nansi nti go simanyi mbu gomanya abagitutte bakuddize pay tekisoboka lasita man Muhammad Nsire kuba investinga billions and billions of money bataliko Facebook page yatuukawa paka yadde n'abagamba wal believe biziye bisajja biziri nsega zaako you cannot nze muntu atasobola kukeera ku makya n'envuluga Kakensa mulimu ba blogger abalingira ndani abakyala naye nga they are full of bad mind Minani bade sazo tulingamba nti efinga ba veteran tubadde tutyo nikoleza ekintu kino tutereza abantu mu blogging tukole kino ekintu tutereza abantu tuigwawo emibiri let's stand out for the truth babere yo bakyuka they are full of bad mind kasta blogger abeera mu kino ekintu ky'okubeera mbuno nani asinga that is why ebintu nabijja baleta zibundi wali vamanze buli muntu enda mpulira obusungu empulira omuntu akwata erinnya lya Penge mbaliteeka simanyi mu award nze utaka tyo okungamba mbu the most active blogger obanga ngamba busina kyakola of course active kiba kitegeeza evo obeera ku line era ngamba abafani bange betembiro na sibimanyi na kubisibya award sibyaga nze seetaaga ebyo bya award Kakensa teyeetaaga ebyo bya award ne mulaba mu blogger ayagala nnyo okwekubisa mawulire ndi bamuwaana mulaba mu blogger ayeretera ayagala nnyo okubira ku TV station is doing the things for hype yo blogger abeera mu ne mentality y'ekisiri era abantu nga butera nnyo badde bali Kakensa page will come back tujja kugizimba kuba mulyo gusooso kubeera nga baji blocking iri genda kudda
abantu abakakensa bagenda kumunonya because he has agira amawulire based on reliable sources. Gune kakensa buli yawukanira ddala n'obeera olina omutima omubi k'obeere gwe bbalamu gye muwunyireyo amatako gye mubeere simanyi mubeera gye muwunyireyo amatako gye musiibasiiba temulina kye muyinza kukola ggwanga abantu baatalaafya and there's nothing you can do. You cannot even blackmail people. You envy just an account. Utandika otya okubeera nga you envy just an account. An account y'omuntu n'obeera omusimanyi mbu gwe beef omuli omuguwulira lwaki temwagala abantu baba exposing waliwo omukyala ngambi olaba abazadde badde basobola kuinfluencinga kwagala Museveni olw'omubuloga Museveni bwe yagula babuloga bainfluencinga abantu baagala kwebyezzaakola tta abantu. Dr. Cipriano Luwanga n'enkugamba ng'osiiba oliawo ngamba gwewammana ne bagamba pengo obuli mukatuliki zero ne senga wange bamweweza ka video n'anvuma ngamba mwana gwo tumazeemu amanyi ovuma otasabadde enkola ne senga ne mugamba genda ole mmana bw'omala ogende weegaayuule emmano oteeke masaŋŋanzira ababbi bajje bakuteekemu ebigere manyi senga sigenda kuddamu kwogera naye kummanyiira mbwamuloweza ka video ka Cipriano fe tuli bufe mu family abakatuliki abatumanyi ffenna mutubuuzeeko mb'ovuma ntya saabasomesa namugambye senga genda oli emmana ogenda ogigaziyo oteeke mu masaŋŋanzira obeere awo mpaka maziggwe abasawo baganda gye bajja okusanga bakuteekemu ebigere bakusiyage. Never talk to me again, not my aunt again. Ne mujjako kuba nze I stand for the truth omuli na family. Nze nayiso kye nasomye kye nalabye nakirabye nga Ssaabadinko ne bamuwadde akasente n'akatwala kati kamaze omulakira akomawo yeekaabya mbigalo bindi mugonde nze bambadde bikoma nnyoko kyokoma tomanyi byosoma bulijjo bose batamanyi byawula byensoma bino mbona bwadde ensoma bisoma olimba akaliro wakawulidde people madman gwe yakubeera mu kanisa nga mulimu omuntu omu abantu ekibasabya bizibu si nti baagala kulaba Yesu bamuzaala olinga amazi. People come to churches kusaba kulaba just kuona bizibu zikiruka nkikubuli abantu tusaba lwa bizibu. People come to churches baagala mamotoka baagala bulamu bana wabe kusoma dwaliro kubeera nga dibedde alayisi ebingiza kubeera nga sibya beyi nnyo ebireeta abantu mu makanisa sikulaba Katonda teri agala kulaba Katonda niyamula ani amanyasu ani amanyisi namba yesimu ajipe mukubira no live mwina mulimba limba namba wasosodoti mu kusoma bitabo byawanikibwa bayitali bana basingo kuba bayizi yitali esinga abasajja abasingo kubeera nga bezi n'amatako n'abagrease basengo bazibu nnyo basipata kasite mbasoma bebasingo bebawanike ebirabo Bible muri kusoma byatusirwa zedda oli wali sibayi gwe simanyi Cipriano oli wali olimba abantu ukimanyi bulungi gye kireeta abantu baagala kubeera nga bawona bizibu ani agenda okujja mu misazo. My aunt tuli bakatuliki yazze nandeta mu bibozibozi byagule mugamba genda mu masaŋŋanziro kwate mmano gigaayuule abasawo baganda bakusanga oba bakuzine sizzayo statement yange Cipriano alinga amazi so genda kuŋŋamba kyata. Tewali muntu agala kulaba Katonda na Jesus taliyo abantu noonya ssente na bizibu ebisinza okubeera nga bituleta kumbukanisa bwa mwobo kati abantu ebizibu gwe pastor oba gwe saaba oyegiriza weefudde embuto biraba betuyitamu otandisa okuwoza kati omuli abantu batandisa okunyiigira abantu bakunyigidde nne ebyaddala omuli baana babo batabalibo bagambye bewazaalazaledde muzina abasista mu CPO mumalo zina abasista mu CPO abana ne mubakweganiza abaana bamwe babadde ku social media mulina agaana gali mu bigwe eyo mwe mugazaala kennyini gamaze okulaba video ne gabagamba nti taata muli oguli ku social media mulima mute mulina abaana muzina abasista mwe bamatako abana babagambye nti ekiri kwate uze wiikaabya tukukolere ekyo musajja omukulu okaba ku myaka nkyayenda ngawa Museveni osiiba okubibwa jjagalo bya ppira gwe babawa maswaziza obukatuliki mutumanyira muli ssente musirike naye oli awo nomboze nange ebigambo mwendaba omuntu nti byange oli musiru byosoma tobimanyi waki wasomemu kigambo kigamba nti nasiyagamwa nnyinazi nja kuzina maama wembiwandiika osobola obisoma gwe mazi njagala nkuwandikira ekiranga ekigamba njala nze Cipriano ngenda kuzina maama nze Cipriano ngenda kusiyaga taata nze Cipriano ngenda kulepinga mwannyinazi osobola obisoma gwe mazi kuba oba obiraba owuzambu wasomye ebisome waki wasomyemu ebyo muze Cipriano ngenda siyaga kitange nze Cipriano ngenda kukabala maama waki obisome ebyo nze obikuwandikira obisome andi gwosoma busome mubuzaabuza wano abantu mukutte ensi mugifudde y'abasiru tugenda kubavuma nga everyday mpaka ga 14 nga 14 nja kubanga wano buli lunaku nnyo okuvuma abantu sinonyeza muntu yenna kalulu babalimba lemu excuse omusumba n'osawulinga ng'omuntu anasomangako mwana Museveni mwana akotisa kati gwe kisibwa kiyiye mwana
Nzani avuma Cyprian gwe negombanga daba kadiro wamala mwana. Cyprian nakwegombanga mwana. Nene ngo busungu buneti manenga malabaga na amazi mwana. Kwata kubo funze mwana raso bazuze mbato nyumiza. Mizambu gundi kwatu wacho wageze no so mambo gene osiage mu mama wo ulinga amazi. Ibula najemo simu yonkulaba kuli ulabe simu najijemo ti mama fina kulire motoka mu million 5 ebe achi ya last bagula mu kutugo gono wa mukuru gwe bagula kasi nakulaba kola goli za ba NUP ibula atakoga mama fina kulide motoka kutumanyi senze ya kuwadeza zisa mu motoka tubimanyi zina bagambe mu video yange ye gulu mama fina na link wagala nnyo nebibuze ebimbi kya abanja. Bata muzata yali nkize single balemesa. Lwachi kuba muzata alinga abafera bufezi. Ngaba kuba ne bagwamba mugwana wo ba mukazi we ntino gwefuna omulimu kesi sinabongera ne bebuzo omusajja tuwadde no mukazi wo omulimu lechichi. Nenga muzata akulaga nti omulimu mukazi we yasoma masters alina kubeera okibaira kya manje bakoze kaddeyo nga abayita. Muzata ekyamusa kuba nti elinga abayita. Ngabo inako abayita. Ngaba muwane nga abayita. Every Christian is disappointed. Buli mukatoliki ali disappointed. Tuli bana baba katoliki mwana. Proud Catholic so ida choiza tugamba. Uyo musajja Cyprian nali mwegomba nnyo. Namulabe kati mbwa bakuleza. Olaba Museveni kyakkola. Museveni akufuula omusiru yakoze bwati. Yakwaka gwanda millioni nga 2. Ne bannoge mwaka mwawanisa ekipapula ekyo. Ne olaba wakwogezezza ndi kusawa y'okubanga you have to rectify those mistakes obeerawo wekka. Fukubana bana batalina kaliya banyesese ngule mbamwe bloga. You don't bloga. Oli parapase Museveni yetaga ba parapase feba bloga balwanisa Museveni wata kulwanisa ngako obira parapase boba go wetwalayo oba Museveni naakuyita naakusasula you don't bloga obira parapase bloga bali mu mulwanza kakesa babujjeko be feba bloga tonna baira bloga oli parapase teri bloga Museveni bwayinza kusemberera bloga Museveni ayina mulwanisa teshiriye toli bloga oli parapase tonna tuuka mu ligiya fuli fala yensonga kigwe yetwala nayo fe tunna tukamwe ate guledi tuino fe tukoze nnyo my own aunt ambuliranga je nasibuka musera birabuguni ku Facebook temmalamu ne mugamba kwate mmano giteke mu stance ni mazi. I've been receiving messages leero mu bantu bemmanyi tino bageze kungubira kungamba Merry Christmas baze kungamba wagambye kya auntie Nabiri. Nimagamba Nabiro namugambya kwate mmana agiteke mu stance ni abasaba baganda abalinde bamusiya. Nzo nyumize bebe ekisibu katulabe kale bana bange banafu. Katulabe we nafu sizikwe ku Bulaya. Mbwe kuba gusenga gwabulwa amagezi edini yagumana. Ngude nafi nabi guno gusenga ngo kubadde guli ku lujja teri musajja ali agututte. Guli agugagayide mmane gugazeeko. Nze ngo nyumize nze family enjiyuza. We natuka sebebulwa amagezi navaako. Bamanyi wakyaliwo omuntu ayizo gamba nti nafudde ku penga lw'ekimu tuseeko wa family n'akaaba nabo bakimanyi mbayuza. Nze ngombulire bebe ekisibu nabo mbamenya. Nze we natuuka nja kulaba Uganda mpya gye nsobola okuddamu abaana bambale ku over mapeera ebintu ebiri organic. Ntukekeza na ntuleko ku kisaawa kya Queen nvunnamemu bwe nja kulaba waka neetaaga obukulembeze obupya. Nze bakyambulire bebe ekisiru nti gwani nti gwe senga nze gwani mbo simanyi Bishop Cyprian wakwebuza magezi. Ndabe show ya Bobby Wine. Show ya Bobby Wine erova kugira baliro. Bobby atutte apo family ya Bobby Wine ewaabwe. Bobby atutte Bobby Wine ewaabwe gye bamuzaala. Abantu babaliisiza kikiraga family facility omuntu kyo kye nabagambe gulonze tuyina kyoyinza kungambanga na meeting Bobby Kyagulanyi. Atutte abantu ewaabwe gye babazaala ndabe abasajja family nge yaniriza abantu abo. Ba doctor bana ba mwana w'abasoma bagagga abakyazize waka. Ne batula bonna wonna ne performingirawo. Zona ayinza kutwala weewaabwe. We bebe kula ne ku video agali mu jiringiza mu fake account ya Champion Mavin. Sima imulo gwali running gundi ya Champion Mavin yasoka. Gwe mazi. Look at this video. Sima imulo gwali mu gundi ya Champion Mavin oli mu kulabe yokozesa. Nkubuziza zwina laza zwina kutwala wa. Watu le bamusibe kati obwavu bukunya mu matako. Bwe nkunya yo ntungo njerere. Wena sende zokoze wabiranga mu chiwatu le kumanyo wena sende jozinje. Bobby is making money every day if he wants to. Uliao siranya amanyo gakutalazi.
Big size. Are you still big size, idiot? Gujwa joizo tutwala ngo tochazizo twala muguni ya chitawo. Yechi watu inana kukola simanya appointment okubukinga. Nyibeje chitawo inana booking. Stupid people. Bera mu government ogamira manyi chitange namusazo twata wa kusaba sente okupangisa ekifu. Bintu bandi badde wenyumeza moza ni mwana wa minister. Ngo pangisa echi watu okuteeka wa abantu. Uganda joyagala okulaba. Solomon nga apangisa wano Love Beach. Are you stupid? You don't want to say these things. What wabulira amazima. You're still renting echi watu. Twata wa musasula sente. Nenga nayo chimanya tena wesi. Wenamba inozi twaliamba abasi bayi aba. This stupidity of highest degrees isagala kubida nzenga ngenda ngangule zane otoba zinga njirikire ngamaluko mubuna ntasulosa sente uteka oka performance gwe bukatizwe iza tutwala wa bakateka wo mukono zwe na iza tutwala zona tutwale wa bara mukazi wa iza tutwala kubanga lyo mazengo baba yimbi sibayi bikoze bichamu gwe promoter mukazi iza tutwala Sudani jyo tundira amazi gebidiba uze tutwala ogwe mazi uze tutwala wa but look how successful the man is akulaga nti na kijja wano wakijje na kitwale Kampala na kitwale wabe lukunje bamwaniriza mbanango lye yazala abana and you hear someone saying that she wali omusajja omutalaziwe mana awoza mbuno tazote mwasaka nza kulonda mweso mu nyigo wanjaga nga badokita bakusinga okusoma gwateeka obutesi bukola Museveni nakanjabula nakuwa omulimo nga abasajja badokita family ya Babi ogirabe yamanya mukizanga ya sani niro kicho izo gambe gwanga kicho izo gambe gwanga sawa zino nga ndamu zino business okubeera ngo ogula bulu omuntu wafu emana wefunira amambuluga kiba kitegeza teka digobadde mu isto togera kubira ko mu gwanga ngo omuntu tosobola kubira ngo olwala ebyo wa amambuluga gatukubanga matama naye emana wefunira amambuluga ndamu zino dogo kitolezeza okubeera muno nonya bululu weteeka wansi mu mbugo mboto osimanyi gato emana etowolokoke ezo stories za kisiruzo waddamu ebyo bisobola okubeera mu gwera stars kino kikubolera Bobby sisiteke gwe nachi wala gwe mazi bere eyo bonebone n'amambuluga go mu mana bere eyo bakutekenga yekiwero mboeva sibanye mbo weteeka teeka yo mbotoloke toddanga mu kutumanyira komanyo zwena tutwalewo zwena iza tutwalawa wiya kani zwena take us to demba za deba tutwalewo ngemujja mu MTN yo yamusangira ku bigundi nga yewanisa ali mu kuzina sankalewo nguyesimbe kuba Miss Uganda namutwalira kawuzi toddamu kutomanyira ebiri babwebwere bena biri mu line omukulembeze omukazi alina okuba alina gye yamujja we wakyazizza abantu mwana mwambano mwegasika ngo postinga abana bazadde zara zuwena si tuddangamu mwengenda kuba yisabu bimpaka tunalonda akalu era mu Facebook muzideri ngateba najjako eno ngenda kuba tabukira mwenna ngenda bakurashinga mamenye bwenti mwenna mwenna ngenda batabukira fetuli ba wanu mani amenawe nze mu Facebook ogitwale mu joka kensa oyo nyimirira naye mpaka tuzimba page reddawo buto ate mwina kyemuyinza tukola ntubaddemu ne tubatabulira entungo mu matako era mujja kuziwulira we are here to start the veterans. You cannot start Facebook katika kensa omujjeko. It is impossible omujja kwongani waliyo nga tutandika ekintu kino gwe mazi mwali wanga tutandika ekintu kino tosobola kujjako kakensenule kuno kyonjo kusiba tujja kufiirawo tujja kuzigulawo every day tuziteekeko kakensa so stand back timujja mumanyira kuba tunayimiridde ku mazima. You cannot fight Henry kuchi awunfiira uyo cowboy wange nnyo man sure tisobola kutuula wano ne mulwanisa kakensa nga ndi wano sure uyo homeboy mfiira ngwiwawo mumanyirani sure nachiwala gende yo bunamambuluga gagomo mmana toddamu kumanyira mukulembeza gwanga moyisa mu mannyo gonjula babavubuka bamuwagira bakaba kodeze muwagira nze munonyeza akalulu mumanyirani uyo Babi bamuyise bamuyimbira akayimba bulabye Babi
bomulabi yawo kubanze shonze Bobi Wine ayinza okukola show nesijira bajimalako muli basiru bolabe Bobi Wine nga yanjura mukazi waba omukazi ali eri afumbira abantu batabanyi nako n'abafumbira mmere ewanyina bukoni Bobi Wine kani bebe kulu do that bebe kulu idea yokola ekintu ekyo nkulaga abasajja bwesimbamu tomusobola tosona kuvuma zoina solo fumba keche kinene nyemo Techago batafubira kuba ati ndo musajja ali anyonge ya solo jivubika bundi ne mugobo musajja emulangira okuli enyono kizo asiga nagisi mutwe yaveera ndani kyekisajja sajja ekiri awo kikubwa yabwe wekubira omusajja omukuli yabwe zikuba bana bato ekyo kisize kigwe ekisima kikize kigwe kyensimbu kyalyangamu kekibazwera n'okikoba katosobodde kulisa kizo ng'omuntu omusolo kulisa abantu 15 umanyirani Zendi wa big talent. Music wise ndi wa big talent ebigagamiro najijjayo ddalo ndi wa big talent. Mukama wange Kenzo mu bya music ndi wa big talent mu camp zonna politics ndi wa Bobi Wine. Unengo muyimbi wange ali ku kidogo ngamba nti kati ono. Ye Eddie Kenzo ne Vampino. Ate Vampino ndiye muganda wange family ata okubirawo nkutta. Kuvampo sinkutta. Waliwo musingo okubya legit. Vampino nkutta. Ne Diamond Oscar. Nkutta. Vampiro da modo skan kuba akaso. Abaganda bange ndubye nabo kumbana. Shia. Na yora agambe pege magakubera mu ku Facebook. Nutubabulira amazima. Najja ne mbagamba wana. Ne mbagamba Facebook fetubira ko netwina buzibu. Bujya ku Facebook ole byoko letu twina fyo buzibu. Ni wajje omusajja ahoza se anytime from now. Ne mbagamba oyagera anytime from now aweza awe myaka 2 nga 5 nako. Aliwa anytime from now. Sichogeza bujere ole kwenda banga atumalira budde bamulese. Tuli mugundi yakukyusa bufunani ziba aweza anytime from now. Anytime from now okozeewo kyokulaba nga Museveni omujja aweza anytime from now. Ne mbagamba oyamba simanyi na tete bikoze tajja kuwaga yakyaliwo. Fetuliba prophecy twatu tuliba consultant. Singa mje mtwe buzaako ne mtawanza Facebook account. Nimba gambo ya guza mwi. Olo yakola ngenyimba bwe bwita simanyi damba, simanyi endumba. Addamu ennyimba. Nakola post emba gambo yo mu myezi egi. Tajja kudamu kulaba wayi. Sinemi kulole mujja kudamu jira byeje mbodoka. Mwaga mapenge yo hita achali wodumba. Tosola kuyimba luyimba lutaliri lwono lunyumisa nusinga nyerero. Nimba gambo nali ku kifu. Ndate penge don't head. Akola bwa nimba gambo yo. Fetuliba consultant fojo tulwali sabuje tubabuliri. Museveni jantu kubulire ndi wewo okiriza Bobi Wine okufuga. Tajja kutwala mukomera kusiba emisango ina miji nga numbiye wagambe giri mu criminal court Georgia twesa ne Bobi Wine take up to peaceful transition of power Bobi tajja kutwala mukomera kuba manyi kyo tajja kukomera ate muina akawaji ke mmanje mwagala okukola Museveni mayi wache kine kisanja okyagala weka kifuga ko just emyaka eji ugambe muhoza akuwambe nzira mu statement eno Museveni tafutagala kisanja kino kufuga chimalako neyo kye kisanja kyasubira musohoza okumuwamba mutabani we amuwambe Obaya agambe mtasobola kufuga yero wazerwazawe ekimbi kati anabeera kiriwe kiti Obadde wakimanyi Museveni oyo apulaninga okubeera nga ava ku bukulembeze bwa chairman wa NRM Museveni apulaninga okuva ku bukulembeze bwa chairman bw'ekibiina kya NRM mutabani we amufula omukulembeze w'ekibiina kya NRM kati Museveni alina wakawandiika okwagala okwerwaza singa aba awambye kino ekisanja yerwaze mu myaka egi bagamita kyasobola amateeka ne constitution agikyuse amateeka gabaga kugira omuntu ekyeyamani wa NRM okwongerayo ekisanja ekyo mpaka ebalonda mbolo muhoza ajje mu kisaawe ekyo aprotecting ekitaawe bino bino twabitegedde tetugenda kukuwa mwaganya kuba twatete osobola kufuga myaka egi nga tonnafa naye kyokola otemawo oluwenda mutabani wo era kasita munaawulira muhozi nti is the chairman of NRM kino mukisuubire Mumane magala kuddamu ku kiwe this is the time mugambe Museveni mwamujjeeko dda ne ekibalemesa kiri kimu Museveni omujjeeko but what is next akalulu okasudde okamunyu wadde Bobi Wine tomujjeeko Museveni lemerawo Bobi kyasiba abagamba nti no enkizo y'okukuuma akalulu kulemerawo mangambe penge kyogera kituvulizidduma ne mbagamba agende wagala bamuyita Mr Frost mulabe oyo yanga yajja ne ati we bintu byayogera n'agattagatta nakusa interview nga toliyo n'abigattagatta ne mbagamba nenne ekyono kyandibanga kirimu olwazi kuba katyo yakuba zunguli ne zunguli yamukuba mu luzungu
ne bagamba na akobye zunguli ne zunguli na badde we banga nona ajja kuwangalo yeyo Mr Fusti aliko yeye namula banengamba na akawanyi kalese ku internet kajja kuwanga ne bonna abasinga bayayi mulimu na wanda amalusu najja we jerikanya yika amalusu alinga ebinyira abantu babanyira amalusu bado kale bagamanya bagamba bamanyi veterani bwali kuno kuno nakugenda kugwa ogenda gamba chensi ogenda kujja mu character jensinga okumanya when is nothing like politicizing anymore kuwogana kwa mu politics mutamufunye munyemi aganya nyo kuwanda amalusu ogenda kujja mu kibozi style dilemma penge chako omwaka gonanga abatwala kirinya moti kogenda kungamba ki bagameze mbukuma nebijja mbankulinze mu gobozi dilemma ogumanyo ogumanyo onobera ku politics unogera ku politics ugenda kasanga yo kanyini ko kakulinze kata zeninga sirimu ninda bulinzi ne wala ero balise ndoja ne kufuna ojendo kakasa na yize kino nkibabulira terika kinsajja alaga ashibaga mwana byebyo rasi musajja gwosaba sente akuberedde wa kwagaliza ebintu byonna azakugamba njagala kino azakugamba njagala kino azakugamba nenge ekikulwaniza justice kimu kyokka balamu kakensa yagala Bobi Wine there's nothing you can do ashibaga nono mwozi megabytes by gigabytes mekasibe ku laptop bechokole ate nechera bambi ashibaga tasobola kuguberaga get this from me. I know Ashibaga Kato is a simple man and I know baby simu meeting but deep inside I know he's somehow a nice kid. Naye wati wakole ebintu talina kwena idea how to hack someone tabimanyi. And by the way nze muntu ayinza okera kwashanga ya page ya 7 years ko isobolo bako bantu abali mu Europe mukimanyi because we have a lot of internet and we're more exposed okusinga omuntu ali Uganda yiyo buyaka internet. We have all the necessary tools and resources okujja ko page yomu. Try me singa ejo chetu damu tikati ona aveyo bebe kula aveyo we can also tusoro bajja yabo tubajjayo tosobola bakiza bana bazibula kugira zigoni zabe zo nabazinde bateka zi passport ne waige netu so kwatu ina internet tuina no obudde nemuna kwanti bide bintu fetugenda mpola nyo tulaba cyala isi nyo kati omuntu omujja ko ku Facebook tubisobole be fabali yebula kuba we have enough internet, we have time, we have tools and all the necessary resources so bajjako. But Ashback that's all I've been to be, but I know he's always this kind of kid. He'll always take credit. Why be away chincho now? Anyone because there was some kind of malice. Yachibuke na gamande. I'm responsible for that. Ngero omuntu omulala gwe manyi nti omuntu ayinza okufana gamande fetu amuse. Bobolo was anti. That's how you seek relevance. Muri nebintu by'okublogging. Ngatenga siwe chi. Nenga tefe wetu. Medimo mulabe muganda. Wendo muganda wange. Ne mulidaga just awe mulabuli gwasanze. Munage medimo kugambe chichimu. Okalaba kana kasajja kakalu. Ekali mu yadde glucose yenna. Just funa muka visa kwe kirungi njo okuba nnyo katuwa. Jangu ko kone siwe ni kukwate bulungi njo go just nonye mu ja kuwulira. Neka sompo obulago bojja kuba owedde. Ojja kakasa tisiga glucose. Protein abeerawo. Netuweerako ekikomo. Negwe just jangu ofune mu kadde muganda. Fale kuchimanyi nnyo oli muganda wange. Jangu olabe. Just oje buzi just mu maaso labana ajjako mu ndongo te mu ddakiika. Bino bitosiga dambero. Ani asinga okubanga yakala. Nakala. Nze nakala rasta. Mwenye bukajjo bwekawolo. Allah. Just jangu okukkola olabe. Yeah man. Ompe just ompe obulago obwo. Bine bina tubalina aba China, aba Russia, yiwe bali wana abasimu Sweden one. Bini ne Europe. We just don't have that time. No gamo muntu no mujeko nga byasomera ku hacking abasiba ku internet. These are sophisticated people. Mo kubira mu bya IT and stuff. Ashabanga something like wicked. Hagamai njimujeko kuchi. Ninga so chikola just in a second. No yebula nagamba. Kazi bali banzijeko luli nageze wo musajja yakunzi zako. Na cheunya nyi yanzizi zako. Yade musajja mu Russia na cheunya nyi nagamba. No just yajize mapesa nga ata nagamba mpachino. Nanzirako. Nenga bali muli batudde. Kyekino nkulaga nafe tusobola to batandika kole babulawo. Kwafe tuli no obudde ne internet emala. Nebyo just bya kitonnyo.
Fantastic tulina obuddo. Wamma medimo. Okalabya akasambi. Nagambye senga wange bagenda kuyingira bakusiya gesiya. Kali ngambe se bagenda kunzika ku kijja kye kimu naye nze nfaayo. Nze nfaayo ni omuntu afaayo mutonzise ku kijja. Yo gamba nze mba nfudde mba nkyayitaba. Yandopye wajjajja wange nze mba nkyayitaba. Nze nakala. Bamedimo bakimanyi nze nakalira ddala. Bino bitu si bya glucose kubeera ku protein eva tunywe. Ate nga eva tubeeramu ekigirete ekigiraasi. Newe akakasajja akasajja kaakala. Nno munne tulonyezebwa emyaka egiwere 15. Banne mwabaka jjage bwe fula nno baakabinyo bannaali. Tuli wakalu wonna wokwata wakalu wat. Buli wokwata wonna wakalu wat. Osobola tukalugamba kati akasajja storage. Nga wokwata wonna we yasadda. Nga si byakuzimbulukuka kumanyi tulina mwana enkoko enkalu n'ezimbulukusa olwo gye ndalabye eggulu baginguziza n'enjigaana bakibyeko wano akaayi ne baginejaba mu ike nga nagirambe ndabadde nto wano nga katoka koko muno kamunye bwetwala nagirabe mu ike oluvannyuma lw'ennaku 2 nga bagala jinguza naye nga nagirabye n'akaayi ezimedi akati bamedimu abazimbulukusa ne mulimu buno era omutwala emyaka oba buseera mu supermarket akakalu ke kanze kabamu ebiroosa nga buli wokwata wonna akakalu okajja mu kifo okukajja mu kifo lasita mwana okukajja mu kifo ene ecupa nze lasita nze muntu agula chipusi nga njagalako fooko eyo lwe nagiteeka mu bafaani bange temuyina gwe mujja kukanga nze muntu agula chipusi nga njagalako just wuma ate kirungi nti ozimbulukuse wanti wanene mba mmanyi wentunga Tadiasi wali omulasita ali mutono nnyo nabadaba yatunga ewatuufu paka we yafa ate gwazimbulukuse omubiri mba mmanyi wenteeka wuma mba mmanyi wenteeka wuma nze ngula chipusi mbagala kugula chipusi mu bikiraabo byammwe ebyo mba njagalako wumeeki tutandikiraawo lasito osobola okukeera ku makyanga tokyalaba nga nditadde wali ndigyemu ng'eryengege nensabinga emyaka egi wano mu studio bakusiba emyaka egi noddayo nodda ku street Allah bakimanyi n'obukoko bubeera wano obusinga okuba obw'ebbeeyi obukalu babuseera kati Museveni fe atwabanga obwobukoko obwo tukaluba buli wamu twayasa alaba kakensa kayasa kakensa oyo omulaba yayasa ayina emputtu manye ebbanga gye bamwogereza kakensa ngaagaani abasajja boogereza kakensa yabalemwa oyo kakensa tubere peegi ye kuva dda abasajja bonna babbula mukwano bye bamwogereza n'agaana kakaluba kakoko kana akaganda kakaluba tosobola kukamenya kakaluba bbeeyi era kagenda kuzimba endala tugiwagire Mwenna musaaga n'okusaaga bino babalimba jangu nkulaga ebulaya bodybuilder abatuufu ojja kakasa g'oli layisi nnyo ogenda kugewa kyovuga X6 genda gitwaliramu eyange enkyebiwota wanda bevenero lyakwata X6 nozeekubisa ebifaananyi wala gye ndinawo genda gitwaliramu enkyebiwota erya genda gitwaliramu ebiwata by'endogoyi ziwa abaana bwala gendo namugulira zino zisebo zisitaliyo n'enjeru X6 eriwo ne parkinza gyenvuga gye twaliramu na biwata nziga kwagala ka golf kai kali akakadde naye X6 ekyajinguza kutwala biwata ne muje muveeyo mulayiniza muyinza okuba nga kibakolera amakulu kuba enfula gino mukolamu ate kati wano bwiro bukirala esi tekiyinza okkangakangamuko era no lasita mwana kino kirala twetaaga buli munnayuganda ng'avuga X6 ensonga kimu twagala Bobi Wine atufuge ebyo tebikyakola mwana lasita ebyo tebikyakola olina okuba n'akawaayi kati se bagenda kukubuza kaliya yeeyimiridde nti gwe story ndi bodybuilder ate babyekwasa togenda kubagamba mbuze ndi mufunyi wa sente nga ate Bobi Wine ababadde nazo ezikusinga ogenda kubagamba tewali kaliya kale beera mukakka muganda abantu dde mu byekiyaayo daika okipata oba e Uganda ogoberere X6 weri awo twaliyambi wata bya ndogoyi owulidde
Ngambe mpite lumbuye mpita wachi lumbuye jabba wa mwenja lumbuye kwasika ku video lumbuye sojja kumulaba encha fenna ndi fan wa his biggest fan actually njja kumulaba encha nange mbeerako embeera mu kirasi wagamba kino kiggula luggi nange mbeerako nenzigula ejja agamba peeri gifune nenfuna ate nze ssebo Mr. Frost F6SX Mr. Frost ssebo nga tebudde mulwali ekintu kyo kyakabi naye omusajja bagambe eri awo nzirugavu nagiteekaawo teekamu ebibwata stallion nti okulaga abasajja bano matwale mbalage emmolokeezo zebekubisa ebifaananyi wononola yes kitwali mbeera wano ntwala kutwaza mu gym naye mbeera wano envuga emmoloka sina kyenjagaza nyoga nange no bamuyita Medi Kingdom naye yankubiddeko awo nga nagasima yejiwagwa Blabas mugamba Medi ezo layini ozimanyi saasobola kukola bintu ebyo nintera abantu mbuto oguze Blabas naye ntudda ku business iru jalese emboozi y'okubeera nga ayingira mu zero estate awo ne twogera naye ebyo mamotoka ate ffe abalina obutuuze bw'e Bulaaya tusobola okutambula wonna ebintu ebyo kale tubagamba ekintu kye buli mukazi yenna mwana afuba okulaba cowboy nange ofuna omukazi nga Babi we are taking the dictator ali mu pani tajja kututta kutumalawo walabye bwe netuse n'aba maama we abegomba abaafa basengayo bajjajja aba babadde awo naye nkulabira ti was so emotional bwe bekulwa amatako ne gamumyuka ng'abulira bubi osiibo yite wamwe wakulira ekanyanya oyisawo guhama oguliawo gutumbise guliawo tulana gutuulira mu kabaga w'amakaka ndagamba hama gitwalidde omusajja ono makalina agikwakuweemu ssente otundiremu kabalagala wagaana kolo tani kyekyatawukanya nakuwa pulaani ngamba hama ekadde giguze makalina atekemu kabalagala nonkyayirawo toyagala kugera mazima kikyatwawula naye wuwe gyewakulire wamma osiiba oyitawo buyisi tewali bagamba gugwo guyisewo ogwana bakwevuma bwevumi ne Bobi yagenze ewaabwe ne bavunnama ne bamusabira bafaaza bonna ne bajja tokyasobola kusobola kasajja kali kalala ekyo nja kukikujjukiza mu lasita tokyasobola kasajja kalina zi blessing zonna kati oli kimu kikunyiiza oli mugamba ziwena kubira loni esimu roni ngewejjako wayaawo eno amene yagibagiza parking ali kulabona omusajja ziyazate life gy'obeeramu eyokubeera eya wasiwasi kati Bobi alina okuba akuleeta entunuuzi yewakooti iriko ntanuli yaguli etirike y'entuulu nja kujja ku makya saawa nnya ngenda kubeera live wano ku saawa nnya nkomawo ibagamba gugo ogwana guyiseewo nkomawo tolina kyoyinza kugamba abantu kaliya yafa katuli kubuzima yimbu kati bebe kuli yagenze munafuna mubebe kuli yagenze nafuna bebe kuli yagenze munafuna mukazi ali wano ndi kwogera video ali mukunda gagundi mbo ali mukunda gambo yesawa yoga kwata nze namugamba sikyabikole kujja okatugeze ku nsensuubisi ne wane sasiva ku live baganda bagencha ndi wano usawa nnya wala ngambe muzukulu wa Bobi Kani ukamu bakati Uganda nzija kudda Bobi Wine will give me protection nkoma wu ateja kusura kwa mu nyumba ya Bobi Wine wache kiroto cyange kusura ko kubulibwe ulicho buliri wa Bobi Wine zonyibiza flat bye Uganda nteja kutula mbere bwe ga mama solo nende gulu lijali obira I want to wear Bobi Wine's clothes ira wadamo okukola shina ga mama solo Bobi Wine ndemo jasi akakutike kakoleddemo ekoti Bobi Wine yakoleddemo campaign Bobi Wine with next flight ye wadamo okufuluma eggwanga bagenda jega mu briefcase njambale and I will show you nja kunonya Bobi Wine wali ampe suit yakoleddemo gundi aranja genda ko mu nyumba Bobi Wine that is my dream era nja kuteka ifananyi ku Facebook ngabanga budde mmere rujudde inze we mugamba nti mvumpe mula I will be that house that is my dream mama sura ja kumfumbira mmere ba iri mutwe ngani walimba bongo ba Secretary David temwina kye mujja kukola badax babanjo ngabanda bako wali I will come back in paradise eyo nyumba ya temwina kye nothing you will do ejanja kujja wano sawa nya ku machamba tokosinga sinagenda mbimoro ube chankola ku weekend ninga nda kusoka kuba tokosa
account tugenda kugizimba mbalagalira mugende abakyaliko mugende ku wolo yange mulabe page ya Kakensa gye ntaddeko empya link eyo muzimbe ndwe page ya Imre Kakensa ndwa bina kunja kubanga nkola video nga ndekako omuntu ziseetaga page nze banzi block eba page ne bakonezekera kaka ne banakatwala nja kudda ku Kakensa nga tisi yampayo lunaku neko ne nyingira omwe nenkola sikyagere ne wegera sidda mu kuzimba ndala but I will still remain a legend nziramu nja kusigala ndi legend era nja kusigala wendi ngekasukali kabawooma kabakyala kadigas name sugar yabagamba nne kasajja kalika governor mukino ekintu ate kesembeza bamambuluga bamumana bannakiwala amazi Bobi Wine ajja kubukulembeze bw'eggwanga tuli bakoowu senga wange mbanyi wanyize but it is so unfortunate tulina kyoyinza kukola kubeera the end of the day mubawala jjajja be yazaala abaasira nago omukubbo tolina mwana tolina musajja ali akujja ewaawo ozootuganye ffenna otuleze naye amaana bajjajja ge wasiraana nosanga Bobi Wine wali kyusa omukulembeze ntukuleze kujja ku Bobi Wine omusajja akwegomba kigere yovuna face kulinga kisinziro kya jjajja tosobola kufunawo musajja awo ebe n'ebizibu bajja lwafuga biti jjajja agenda okufuna nga naye yeekyayeekya eddabu n'obufulembeze Museveni bw'atefuze obumbula so tolina kyongamba ngamba mu Facebook yampumalamu face ya family genda ondobo genda kundopawa seetaaga kuziikwa ku bijja ajja kuziikwa Bulaaya nafa nazikadde omutima gwafa neetaaga bukulembeze bupya zikasonya amanota amagamba Bobi Wine ntino yensonga kyobadde kubodde ku lujja kubanga ddene nga Bobi akyali muyimbi obadde ku lujjawo nga Bobi akyali muyimbi nanegenda byabufuzi so Bobi is on the reason wacho obadde ku lujja ebbanga ddene this is nothing you can do me no lyaze enkiiko bwe yale munjabulukula this is nothing you can do me kote mmanyi wembeere n'obulaya kakyanga nava Uganda nze bakyanyumiza ekika kiteeka sente ku mmeeza navaako neekyawa wafunako seekaawo n'akutwala n'otawaaza gwe yalinga ali embizi wabeera nge wajja jjajja tuli basajja wakati tuli embizi n'otandika ovumirira embizi okwasizza omusajja omusiraamu n'obeerawo ng'otawaaza buli nnaku ani akugamba nti abasajja baagala abasajjikazi abatawaaza bega nnaku suupi omugjayo baagala kawunyawunya kale gwe yali anga embizi otandika otya okugamba muno saa zino mbwino ovali ovumirira embizi seeka yadduka yali akwagala waise Amina ndeke mu message Amina nkoleki muwala wa Amina nkoleki yagenda ekyambo ku butuushoni bonna abasajja yali amwenda namuweerya bonna nafuna olubuto omusajja nadduukawo naye yalina omusagazi gwe omusajja yali mufu mugenda kungamba you failed senga ati okomyewo mbokazi buli kyotaze okungamba ngo oyagala nnyo okate kyokuba nagenda ku Sipiliano manyi kuuli ngate wali otabantu kogezeko ne mbasiramu gyonoonya obufumbo gwe mazi ekyo ne jjajja akimanyisa n'ompasi wakwatira ku sitole zonna nze mwabya ne jjajja akimanyi nze mwamulula nze ndi mu nsi nga nze nkimanyi ndiwonzeka ensonga kineyita sitaani navaako sirina baŋŋanda onyemeza Museveni yaani abawunyi b'amatako mufu gwawunya amatako yabafuga ngoddayo kubakyanga amamuzewe musisole woti ne weta nkole tuzalibwa lumu tufa lumu ne walta sniper nankuba essasi nja kufa bufi naye nze roje nnina yange era kumachota waze nawe guli uli mbizi ngamye ne mugundi ajjajja gwayinanga n'embizi zo nga nnya okera kumachota wala akatabula mu toilet mbota waze otawaza kimazi. Don't come into my business. Sina wena limba kuna nti mbeko omuntu wa family one. Don't come in my business. This is my business. Blogging is my business. My own life. Manije muri. Siposi yankombo ba happy birthday cousin, happy birthday this manije muri. I know the cousins I get along with. Baganda bange je bali. Bali mu America, bali London. Those are the good cousins I have. Uganda sina cousin. Get this.
My cousin waliwo ali London wano, my sweet sister waliwo ali Dubai, Boston, jebali. I don't have any cousin in Uganda. I don't. Nabo jebali baganda bange atera baganda babano. Baganda basenga wange gwe manyi nali nsingo kwa. Otherwise sirina naku. From the bottom of my heart, I just want to sign off this video and say it's been a pleasure talking to you, but tomorrow I'll be live. Tomorrow I'll be live 10 in the morning Swedish time. Zija kuwa sawa mukago kwe Uganda. Zija kuwa sawa mukago ze Uganda. Hey, ambao kusendeza ticket ibu no zijangwe bula. Matu itanga baye mtu yenjaga. Nze ndo echika nkyabuluza. Nzo teka we change n'ekizimba. Nateka wa abana abange tunisero okuzala leero tunaitwe emanza ze ndya Roma nomera. Nekule chiki ekirala. Munimbala nti mwafadda. Ngutereza. Neba jajja nemba tereza mweno kulaga nti ze navaako. Manyira nawe. Munda ku Facebook emyaka gyo kimyaka 9 uli ku Facebook kyagala ki Facebook oyina agana agalingirize. Shia tugamba 14 tulina okulonda Bobi Wine. Tulina okulaba nga baselecta David babira mu kino ekintu. Muganda wange asinga okubeera omusajja yasoma ennyo. Alex Waiswa mufumbiro. Alina okubeera nga gundi waawo nyina awo. Mubasoga alina okubakulembera nga emo. Bashamye mu malende baganda bange. Basauda madada balina okubeera ku kino ekintu. Bobi Yanga tulina okulaba government nga buli musajja yena afuna ekyokulya. Nsigadde nze penge nja kudde enkya ku ssaawa 4. Mwenna mbaagala nnyo. Era bagenda kulaba video nga bayomba. Tuzimba page ya Kakensa baking sure okebera ku wolo yange. Link nagitaddewo mugoberere. Mbaagala nnyo. Respect.